Omukisa gw'omukolo gwo wano ku Delta TV gukutuusibwako abantake bakery abakozi b'engano kaswa home baking flour engano esinga okuba ey'omutindo. Ntake Bakery Company Limited. Leero njagadde nnyo okwogera ebigambo ebiri mu Bayibuli. Era mu biro bino njagala nnyo okwogera ku ngero Yesu ze yakozesa. Olwaleero njagala njogere ku lugero olw'omwana Eyazaawa. Yesu ategeeza olugero lw'omwana Eyazaawa naye ate n'amala n'azaawuka. Omuvubuka ono yasaba kitaawe amuwa ebyobugagga bwe ye agende yeeyiye. Era bwe yamala okubifuna, Bayibuli yetutegeeza, n'agenda mu nsi ey'ewala. Bw'atuuka mu nsi ey'ewala n'asaasaanya nga bwe yalaba. Ne bimugwako. Ensimbi bwe zimugwako ne yeegomba n'okulya ebikuta by'embizzi ze yali akolamu naye nga nawe tasobola kubifuna. Paka we yeddamu. N'agamba kanzire yeri kitange. Bwe yaddayo kitaawe n'amwaniriza n'amuwa obugagga obulala. Kiki ky'oyiga ku Oluganda mu lugero luno olw'omwana Eyazaawa? Kubanga tuyinza okulutunuulira ne tutunuulira mu ngeri ey'omwoyo naye ku muntu omukozi. Mu nsi muno tulina abantu bangi nnyo Katonda ng'abawadde n'amuwa ensimbi. Bw'amuwa ensimbi tulabye bangi abazikozesezza, oba atunze ettaka lyesikira, oba akoze eki, ogenda okumulaba aguze emmotoka ez'ebbeeyi, akoze atya, akoze atambudde, alinnya ennyonyi, agenze mu mazina, anywedde omwenge gw'ebbeeyi, bw'amaliriza n'aggwamu. Zikozese bulungi, Katonda alyoke akuweeremu omukisa. Tugende tukole naye tuyigire ku mwana Eyazaawa. Bwe yakozesa obubi eby'obugagga bwe yayavuwala. Gwe yeddamu n'akomawo n'akola ebirungi, yeddamu n'afuna omukisa. Gw'abadde ayonoona ensimbi, gw'abadde ayonoona ebyobugagga bwo, bikole bulungi oleme kuba ng'omwana Eyazaawa. Mukama akumpere omukisa ng'ogenda okukola. Omukisa gw'omukolo gwo wano ku Delta TV gukutuusibwako abantake bakery abakozi b'engano kaswa home baking flour engano esinga okuba ey'omutindo. Ntake Bakery Company Limited.